Mugende mu bikonde, shegedde, mugende erugogo, wabayo ebikonde, shegedde. Kuba mwagala kuba bakifeesi, mugende mu Kisenyi oba mu ghetto eyo gye muba mubeera, muve mu industry, shegedde, muve mu industry ya music, because kati egenda kukyukamu, shegedde, egenda kukyukamu. Mwenga mubadde mukisuubira nti mwe mugenda kugitambuliza ku bigambo, si bwe kirina okuba. Tugenda gikyusaamu, tugenda gitambuliza ku ndongo, tugenda kuzzaawo endongo ya Uganda. Shegedde, kuba endongo ya Uganda mugigyewo, mwogera bwogezi, muvuma bantu, mukuba bantu. Kitegeera, zino gyasobola kunkuba, ojja kwogera just bwogezi, okitegedde? Kisobola kyogera, siba kigaana. Kitegeedde, ate nze seegomba kulwana naye kuba sazze, kuba kibi singa twali tulwana, singa nafadde. Emyaka gino gyendimu ogiraba mingi, bakyali bange bangi abafudde, okitegedde? Kitegeeza singa nali nwanalwana nnyo, singa nafadde. Obulamu tebukuumika, kitegedde? Obulamu babukuuma bukuumi, si kukola ffujjo nogamba nti obulamu ojja bukuuma. No, obulamu bwange mwana bwa respect era mbukuumira ddala. Ensonga lwaki tojja kunsanga mu ffujjo lyammwe eryo abavubuka lye mubeeramu, yadde ndi muvubuka, okitegedde? So kati kyenkusaba, Fik Gaza, tuyimbe, tolwana, toyomba, tovuma bantu bintu bya kisiru, toyogera bya kisiru biteetaagisa. Kye eno industry bantu olina omalamu industry ekitiibwa kyayo, okitegedde? Kuba buli woyogera ebyekisiru oba tovumye muyimbi omu, oba ovumye abayimbi bonna, okitegedde? Bw'oyagala okuswaza omuyimbi omu, oba oswaziza abayimbi bonna, okitegedde? Eno industry bantu balina okuba nga batuwa respect, okitegedde? Abantu balina okuba nga batwagala, okitegeera? Talina kubanga n'omuntu owa bulijjo nga naye azoleyo omuyimbi, kijja kitya? Girako mu nsi ez'ebulaayo endala ozirabe engeri abayimbi gye bawa respect. Naye kati wano mwe abatali bayimbi, mwe mujja mu industry ne mwonoona industry, okitegedde? Omuntu n'omuntu n'atandika okuzoleya omuyimbi atalina mumuzoleya, kitegeera? Si kituufu n'akamu, ekibi. More respect, kitegeera, n'abantu batandika okutuwa respect, kitegeera? More respect, n'abantu batandika okutuwa respect. Nze sengenja mu bigambo byoyogera ng'oli ku mpewo z'eggwanga, kuba abantu baba bakulaba ate baba bakuwulira. Kitegeera? Kyembasaba nze nga Gladiator Empla, kuba mwana nze gwe muliko nazze kuba kuba ndongo, okitegedde? Fik Gaza, nze nazze kuba ndongo, okitegeera? Nti kuba kati nze sisobola kwegeraageranyako, no, kuba nze range yange erinnya buli lunaku, okitegedde? Sisobola kweteeka mu range yo, ate nange sisobola kugamba nti ndi mu range yo, because nze nninnya buli lunaku, nnina omulamwa gwe ndiko, nafokasinze ku music, okitegedde? Kasisobola kugamba nti negomba Fik Gaza oba neetaaga okuba nga Fik Gaza oba musinga oba simusinga. Wabula gwe ojja kiraba bulabi, kuba kyekyandeese, saze kwogera, okitegedde? Ojja kiraba, okitegedde? Wabula oba owulira ng'olina amagezi bulungi mu mutwe gwo, okitegedde, jangu tuyimbe buyimbi, tukolagane bukolaganyi, si kulwana, si kwogera nnyo. Nankopi kolagana naye, kuba naye yakuyamba. Omuntu akuyambye tomwerabira, okitegedde? Eh, kyeyakuyamba, kuba nze n'obutambi nabulabye obukadde naye saabifolire. Omuntu eyakuyamba, okitegedde, ekyo ekintu kijjukire nga tokyerabiranga, okitegedde? Ekipya, ekipya tekikwerabiza kikadde. Emirandira, buli wootema omulandira ogw'omuti ogwa wakati, manya omuti gulina okukala, kitegedde? Kubanga abantu tetumanyi engeri gye tulandamu. Omulandira ogusooka gwe gwa wakati, gwe gukutandika. Gino emirandira emirala gitambulira ku miti, gyegyo bakyali bo b'osanga, okitegedde? So naye ate onaatema guli ogwa wakati n'ogutemawo bwoti, kitegeeza omuti guba gulina okukala, kubanga guli gwe gunywezezza omuti ogwo, kitegedde? Kati gwojja funa buno obulandiralandira ogambe nti omaze okufuna, okitegedde, ozuuleyo abaakutandika, okitegedde? Si kituufu ekyo. Nze ntunulira nnyo gyenvudde, mpa nnyo abantu ekitiibwa gyenvudde yonna. Omuntu we bw'abanga yannyambako, oyo muwa nnyo respect, kuba manya yanninyisiza eddala okulinnya ku ddaali endiko, okitegedde? So akudda okwo nenkola kini ngamba nti kamuzeweeyo, kiba kibi, okitegedde? Neekuba muti naawe oli muntu mukulu, otegeera, okitegedde? Osobola okutemako, osobola otema omuti wakati, wakati omulandira omuti ne gusigalawo, kuba ogenda tutuuka ku mulandira ogwa wakati, kitegeeza gino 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 oba ogitemye. Yensonga lwaki omuti guba gulina okukala, okitegedde? Ensonga lwaki omuti guba gulina okukala kuba ogenda otuuka kugwa wakati. Kati eyo gyonna gyonna gyolowooza nti oli nagyo oli mu giteema otuuka kugwa wakati gwoliko gyonna ogitema olwo ekyede kyebayita omuti okukala. Omuti gugenda kukala. Omuti gukale. Eh? Lwaki oyagala omuti gwo gukale? Empagi yo gireke eyo wakati wali. Okitegeera? Omulandira guguleke eyo wali wakati guleke eyo. Gino gisobole okugunyweza omuti gugumire. Okitegeera? Okitegeera? Togamba ofuna ekipya ate ng'ekikadde okisuula ky'ogamba. Eh? Mwana baamu mwana kyekigaana abavubuka okufuna ssente gwe kyolina omumanyi. Sente kuba manya buli wolekawo emirandira egyo omuti gwongera kunyirira ne guvaako n'ebibala. Okitegedde? Okitegedde? N'omulandira tegusobola kubeerawo omuti ne guvaako ebibala ng'omulandira gwa wakati teguliiko wagutemako. Okitegeera? Kitegeeza ebibala kati onanogako otya ebibala muganda wange fiiki? Okitegeera? Okitegedde? Alien waba wamufudde kyaliwo, okitegedde? Ate teweerabira kyaliwo balala, okitegedde? Okitegeera? Woba gwe wasazeewo n'omufuula kyaliwo ng'ate yali enemy wo, bibaawo ebyo kuba mu nsi wettu ensi wetu bwetambula. Omuntu musobola okweteeka ne mumala ne mukolagana. Okitegedde? Naye ate okolagana n'oli tekitegeeza ate kuwalana n'oli gw'ovuddeko, ekyo si bwe kiba. Okitegedde? Olina okitereezaamu. Tekitegeeza nti ate kati oli yaleese oli omulala, nti ate kati oli gwe yaleese, nebima biki, ate onyiige. Okitegedde? Nawe yagaliza nga gwe naawe bakwagaliza. Okitegedde? Wo wava eri mu ghetto wansi nga teri akumanyi. Okitegedde? Okitegedde? N'enzi gye navudde bamanyi nnyo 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 disitulikiti z'eno zonna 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 okutuuka e Kampala awo zonna zibadde zintegeera nnyo. Naye gwe baali bakumanyi mu kaalo ako awo wali obeera awo mpozi ne okitegedde. Naye kati bwe baba nga bakumanya Uganda yonna, okitegedde. Sooka owe respect abantu abakumanyisa, okitegedde. Ffe gye tuvudde yonna ne gye tukolera tuwa abantu respect okufuna, okitegedde. Kuba ffe tukozesebwa tulina bakama baffe, okitegedde.